Ate ye mwetu omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni oluvanyuma lw'okitegeera nti wagenda kubeerawo ensasage n'okwekalakasa wali E SouthAfrica abakulinyawo kigere mwatu ate n'atuma omukyala Nabanja naye ebyatuuse ku Nabanja mwatu ate ku PROJOURN Media mbanyingiddewo kubanga kuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video sooka n'ogilikinga ate mwatu n'ogiwa mileage okusobola okuba nga ate epushingibwa YouTube. Waba okimaze ekyo ate mwatu n'entumira ku baana baffe ab'enjawulo abali wano e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain n'abali e Uganda ne Oman. Tubagamba muli big nnyo mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli. Ate mwatu ye jeno Yoweri Tibabura Museveni yabadde alina okwolekerako eggwanga erya South Africa olw'ensonga nti wabaddeyo kye bayita Africa Energy Week era mu mbeera eyo omukulu ng'ateeseteese okugenda asobole okuba ng'akakasa abantu bonna abagenda obeera in attendance kweyo function oba conference mwatu okuba ng'abakakasa ensonga z'amafuta ate mwatu abaana b'ekibiina kya Nup oba Nup chapter e South Africa olwabi tegedde nejjayo ebikola abaana ne bajjayo biplus cards ne bajjayo ebipande ne bajjayo buli kimu ne batandika okuteekawo embeera ne bagamba nti katulinde Tibabura anaatuwulira tugenda okwekalakasa ajja kijjamu enjawulo abaana ne batandika oyimusa ebintu mu bbanga ne batandika okwekalakasa ebyaddala era okukakana ng'ate mwatu Tibabura agambye eyo si kyagenzeeyo sagala kundabisa kwe kusalawo ate nasindika omukyala Robina Nabanja ng'ono Prime Minister asobola okuba ng'ate yenganga ensonga nga zino. Omukyala Nabanja tebamulwisizza omukyala ono ng'atuukayo naye kye bakoze omukyala Nabanja abaana bamulaze obusungu abaana bamulaze obukambwe abaana bamulaze nti buli kimu kye kigenda maaso mu ggwanga erya Uganda tukimanyi engeri gye munyigiriza bannayuganda tubimanyi na buli kimu kye mukola era mu mbeera eyo omukyala oyo bamututte misinde omukyala Robina Nabanja oluvanyuma ng'ate ebipande era bikyali mu bbanga. Abantu bano bakoze interviews nyingi nnyo houses ez'amaanyi mu South Africa era nga ekibakozesezza zino interview ogezaako okuexposinga regime ya Gen. Yoweri Tibabura Museveni. Mwabaddemu ababadde ku SABC eyo TV nnene nnyo babadde banyonnyola ensonga abamu babagambye nga mwogere ne mu Luswayiri ensi yonna ebitegeere bulungi. So embeera bwetyo bwe yabadde naye nga ku mukutu oli ku PROJOURN Media nagamba likinga commentinga era mwatu o subscribing.